Adjusted olwaleero towerabidde Jose. Okay. Essaawa eno muganda wange Shadia ali mu vibe ate gwatulabe nawe twaga tukuteeke mu vibe n'omugenyi waffe olunaku olwaleero ali well dressed for a weekend yesaze blouse ye nga bw'ogya t-shirt blouse. Dress top. Okay, dress top. Dress top yenjawulo ne blouse. Yes. Ekola bibiri. Kati enjawulo eriwa. Kati nekoma wano. Iyo t-shirt. Gundi ekoma. Naye ekola nga dress. Ate kana akalage kundi bakayita bati. Kundi show. Crop top. Yeah. Okay, nene abasajja ennaku zino bazamba. Kiba kinenemu. Kale. Nemwanyiganyi. Weyanjule bambi. Then abantu bakutegeere tutandike. Abalabi baffe nze mukyala mutaka wa Mariam CEO Big Events. Okay. Yes. Omakinze nnyo ne background yaffe. Wazze otwetegekkedde Biggie. Ani yagambye nti obigenda faanana weebiki? Sabitegedde. Okay, naye nga how was your night? My night was okay. Ogozuuka ssaawa meka Biggie? 11. Yeah. Ozukka n'okola dduyiro n'okola ki? Nekola exercise na personal trainer wange. Okay. Yes. Amanya gamatupu yani ngoje Mutaka wa Mariam ge manya ga. Tebankuba. Oh. Yes. Olimba nno. Ebyo ebivulu byolimu owagiza ajja kukuba akatebe. Era yo mulanga abayimbi ne mutabaleeta. Kati waki bakuba katebe ku mutwe. Kisinzira muyimbi ki gobukinze. Tokolangako kivulo muyimbi n'atajja. Sikikolangako era saagala nsabire kubanga kireeta trauma mu bwongo obwo. You put a lot of energy omuyimbi n'atajja. Kiri very very disappointing. So ekyo sikisabira wadde. Okay. Business eno gimazeemu emyaka emeka? Business eno ngimazeemu good years, myaka nga 3 gigumidde. Okay. Yes. Omaze emyaka emeka ng'ozannya ebina Uganda? Ndi mu myaka kati 3 ngenda mwena. Okay, mwina mufaanagana. Okay. Before nga tunatandika bintu binene by'abasajja mayinza nange ebintu by'abasajja twagimanyiramu bano babajjo ba abitexi naye kati buno omukyalo ogumidde n'obiyingira wali okola biri muki? Nali nakamala university sibanga ddene emyaka 2 mabega naye from campus namala university nengenda mu bank housing finance bank netandika ebivulu naye nkola nnyo emikolo n'embaga egyo ntegeka nnyo emikolo okwanjula end of year parties. Bye bintu byewasoma ebyo? Nasoma ethics and human rights Kyambogo University. Ki ekyakusikiriza oyingire mu bintu bwe biti? Ndi muntu nnyo ayagala ama perfectionist njagala nnyo nti kawaya kaliwo kateeka wali at least olina okabika. So we nalaba industry eno nandaba yeetaagamu omukyala ali extra. Nga kamba yingire bampulire kamba yingire. Ogambe oli perfectionist? Yes. Owulira otya nga stage gye muzimbidde ennaku ennyingi eya kamiliyoni egudde mugi perfectinze mukuziwe muti wawulira otya? Nawulira obi that is kintu kisobola kwerabira mu bulamu bwange for the rest of my life. Lusinga ne birthday 10th February will forever be remembered in my life. Ne waffe ne bajjajja baffe. So nawulira bubi nnyo naye kyampa ekyokuyiga ate kyampa obuvumu bungi nnyo. Okay. Yes. Oyogedde ku beewammwe bajjajjaabo bakuzaala wa Biggie? Banzaala Kamuli waffe ndi mukyala Musoga. Nsooka babuuzeeko mu lwewaabwe. Babuuzeeko. Buli muti abasoga abali tubona right now on Bukedde TV. Right now sika Lusoga. Buti abali tubona buti. Okay, buti right about now ku Bukedde buti. Okay. Mama ne taata? Mama wange Hajat, the late Hajat Honorable Watongola. Mama wange Haj Badru Watongola. Mama we yali politician, right? Yes, he was an MP. Kubogambye bafaye mama? Mama y'omugenzi, tata ye yali. Ate waliwo gwentera okulaba gobera naye? Oyo kati muganda mama wange. Aba mama omuto. Yes, mama wange omuto. Naye akwagala kufa. Nnyo damoni wange. Yazalo no brother wakubeera nnyo ku lusegere oba brother Najib. Abamba mistaking nnyo okubeera omwami wange naye oyo muganda wange. Manager Big Events. Okay. Yes. Kati oli omukyala yamuzaala bagu sharinga mama y'omu? Oli omukyala yamuzaala, yes. Oli yazaala Najib. Kati gwe mama wo babazaala bana bameka? Tuli 5. Mbadde ngenda kubuuza ekibuuzo naye nkiri. Okay, Biggie. Twagala okumanya challenges zosanze ng'omukyala kati ate olina ne post gye bakuwadde ku kakiiko akatwala ba promoters. Ebintu bino olowooza ogenda bikwasaganya otya ng'omukyala?
challenge gyenfunyemu mu bwa promoter buno is like abantu woba okoze ekintu tebakukkiririzaamu woba ogambye okola ekintu bo abaami basooka ne beesikamu ne bagamba ajja kikola omukazi naye kati okuva enabalagako nti ndi mpologoma eyo etasaaga kati ogenda okulanga buli kyenteesa amatu bagampa. I think n'okwekkiririzaamu kyekibaleetedde okumpa ekifo kya vice president ng'owa promoter nti nteesa n'olaba nga taata nga Agiketi awuliriza Balaam n'awuliriza n'agamba kiyinza okukola. So challenge eyo egenda enafuwa with time. Ogenda okulanga kyokoze kiri successful, ogenda okulanga oba challengesemu nabo, ogenda okulanga obagambye tukole kino. So that challenge is going away. Okay. Yes. Currently okola project ki? Currently tulina project ezijja, tulina omuyimbi we tujja nabo mu Feb. Tetunamaliza na Saha naye twagala kumaliza ne King Saha. Okay. Muleta. Yeah. Project egyosembeyo okukola ebadde ceasefire. A lot has been said about ceasefire. Yeah. Owulira otya nga bagamba omuzannyo abantu tebaagulaba nga baali bagusuubira? One thing changes them will see. You're not going to make everyone happy. Sure. Kati woba okola omuzannyo ogwo banga gwasasula. Most people don't know the expenses that went in that show. And then Teri Theatre yali ebadde woko Uganda nge yali ku Serena on the 27th. Tebeeranga woko. Mwami Steve Gini yakola ekintu ekyenjawulo ne tulabikira ddala nti tuli mu theatre. But the funny bit about Abannayuganda, Omunnayuganda ye kyatasobola kukola ye abasuubira nti ayina kulonda mu negativity part. Singa omuntu ajja kumpa n'agamba nti naye bannange tusiimeko Steve Gini yakoze nekirabika bulungi, tusiimeko omuzannyo gwabadde perfect, tusiimeko akale oba abazanya bonna for the first time theatre yabadde ku stage nga buli muzannyo w'amaanyi waali. Kati omuntu ajjayoko ate akaagaana okuvaayo. So that's a challenge we are having as Ugandans. Abantu boogedde bingi, abamu ne bagamba tebasasula. Naye omanyi ndi mukyala mugezigezi, nze nkuwa ssente nkuba ebifaananyi. Nina evidence. Wenkuwa ssente zange sizikuwanga nze, nno zikwera mu maaso ga lawyer wange. So most people speak, bajja ne boogera ku media nga balowooza oba ono weenaamugira bwenti nja kumussa wansi, but abakyala tuli bagezi ate tetwesiga bantu. So omuntu aliyo ng'oba omanyi nti nja kukola kino Biggie and then she won't know. Tubeera ne evidence ya each person. Kyobalaba embanka sasula nkuwa amateeka tindi mangu ndi mu banka jangu mu banka. Reason is camera weziri nkubye ekifaananyi osayinize ne lawyer wange. There is no way ogenda okujja ku Bukedde government sakola ki sakusasula. So a lot has been said on ceasefire naye nekyenjizeemuko nti omuntu ali mu industry ya arts. I think tebasiima omuntu n'oli mu akawumbi ye alabanga weziba ziweddewo alabanga omuwadde emitwalo 5. So that's a challenge I've found in this industry. Ate omuntu abeera real tojja kwesigula nti kempaddemu sagundi maybe ajja kusanyuka. That's the challenge we are having at industry. But never. Kati era still about ceasefire. Gwe, what was your role? Watekamu ssente kwa kati mulimu ebintu bye bakomplainingako ebya stage simanyi ani ndowooza buli omu yalina gundi ye doketi ye gy'alina okugira. Gwe, what was your role? My role on ceasefire was kutegeka show, big events ebategekedde omuzannyo gw'Abannakatemba, asasudde Bannakatemba, asasudde production team. Naye kati bo because there is ego in each person. Oli awulira nze amanyi, oli awulira nze asinga, oli amanyi. So that ego buli omu gy'alina nti we cannot work together. And me, I spoke to each individual ngamba later on board. Saabatuuza wansi ne mbagamba kati mwena mbagala. Na meetinga mwami Sega Akululwe, ne meetinga Alex Mukulukuve, ne ngende wa mwami Abbe Mukibi, ne ngende wa Vanungi. So buli omu twakanya miwendo gyajo. Naye kati oli wawulira nti owadde Musa Sentebwezi ng'oli agamba ate nze oyo musinga experience. So those challenges were there, ate zikyabeerawo. Naye nze kye nali njagala
nti buli munnakatemba abadde mu industry eno gwe bayita legendary ali ku stage emu. That was my dream era nenkiraba ku Sewere. Omanyi wakikubuuziza ekibuuzo ekyo bagamba omuntu eyakola seeti eyo yasembayo was Alex Mukulu. But initially waliwo omuntu alina ogikola ate along the way Alex Mukulu ne bimukwatamu kaawo ne baleeta John Segawa. Kati ovula nkubuuziza olwoliyo yali ki kwa mwalimu luluzaawo ono bamuyisa ate ono yadduse kwani bagamba ne Diplo Segawa yaliko nadduka kwegamba ebintu byali bingi nnyo bagamba ate omuzannyo gwa old school omusajja atuzizaayo mbyedda atuzanyisiza ebizannyo bye script yakwata takyusa kwegamba ebintu bayogera ebintu bingi kyova olaba era tukulina olunaku olwaleero kati number one bannakatemba abo sibamanyi nti oli omulimu gwe guli bwe guti oba oli guli bwe guti tebalinga muyimbi nti ogenda mugamba kati Kamire tugende mu rehearsal ebimu mbikulekedde. Bannakatemba eriyo stage manager, eriyo director manager, costume designer and a theatre is very expensive. Nnyo kyenali sisuubira bali expensive osinga n'abayimbi ate nga ina time limit. So saategeerako ti kyenasasuza mwami Segawa namanya nti bagamba nti oyo akola stage. Ate mwami Abe Mukibi nagenda okulaba nga ate naye olumu oba director. Ate mwami Senkubuge ate naye director. So saabayingira mu nnyo because woyingira ku oli ng'oli agamba olina side y'oli. So ne mbaleka. Ate oli bagamba seniority waabwe ye Alex Mukulu. Ate so there is a lot of bannakatemba bo just nti ekikulu kye ku bo tebeeswaza ku media. Tolina jana nogana ne munne ku mpewo no but bayina differences and those differences are ego. Just buli omu awulira nti I can do this by myself n'oli awulira I can do it by myself. Biggie otugambye nti wali wava mu kusoma n'oyingira ebintu bino akasente wakajjawo ko bino ebintu si bya 10 akasente inamu munene mu gavumenti lwaki munene mu gavumenti wokola ekirungi e Uganda nga bagamba yagenza wa president wokola ekirungi ekirala first time nayingira ne David Lutalo nga tugenda mu show ya Love You Baby ne bazanyo mwami Ivan ali Canada right now. Yes. It wasn't like yanyingizamu nga nosokosoza sente mba sponsors. Okay. That was my part. Kati nenjiga dynamics that show. But my late mama ngamugamba polayo ku sente wenteka mchine chivulunziza bwenti. So that's how I began my capital. It was a loan from my mom ningamba kantandike show. Nenange ndi muntu mwiribi nnyo. Ti Christmas wansanga eri mu downtown nga nyimbo bugato that's Biggie. Techiku olisanoga bane Biggie ayimba bugato. Wokera kati nga nvudde ano kumpa nina ogenda ku ikoto ly'okudduuka ate njiriba obutebe so nkwasaganya kyonna ekimpa ssente ne ngamba kusiimula solo nga sikimpa ssente nja kikola. So besides that birimu ki emirala byokola? Besides that tulina edduuka ly'abaana downtown tupangisa obutebe bwa mikolo n'embaga oba oyagala butebe oba oyagala meeza amani events planner oba oli eyo n'ongamba nze nina $5,000,000 oba 10 njagala ntegekera omukolo. That's what we basically do. Okay. Yes. Nekirala Biggie kyembadde njagala okubuuza so kompe kusiimyo kati kino ekifaananyi kino tunuzaako eno nange ndabe ndaba abantu babiri kulabako omuntu alabako bantu babiri emikono ndaba nange gy'abantu babiri ekyo komyawo buladi ensonga eno bagitegeere ekyo kifaananyi tindako buli gumu naye gwa omukulu lately last week yakuwa ebimuli postinga ku Snapchat omukulu erinnya eritandisaako M nedda bannange mulinde emikolo nange erinnya eritandisaako M. ali lwaki mutugambyeko ajja kujja nga mpisa babukedde bajja batulabeko batusanyukireko olunaku lujja lwaki mwagala omanya omwami wange mwesangawo eyo gye tubeera nga tuyiriba ssente naye wa mundongo era saagala bakamera mumpulize saagala munonya dde n'olunaku n'olumusimu nti wamasapi waki wafuna wa mundongo nani badde nsubira asobola okutegeera no understanding someone I think
omwami wange antegeera nnyo because I think I'm a bit hyped. Ate ye muntu musirisa nnyo. Waloki musirisa ebigambo bitono. So I think hype tosobola kwatagala. Kati so mugana gebala, for example, if he wasn't my brother tasobola kunkwana. Kubanga fena tuli mu ndongo. Naye kati ye oli abeera eri mu bibye nange eno nga ndi mu ndongo. Teri limit jampa. So buli omu akola ebye later on n'omujjukira nti omwami wange gyali. Okay. N'omwogerako n'essanyu abasimaye. Atali mukwano wa kukira. Kati tubeewo ku theatre omwami tumutumiddeko. Tumwagaliza mirembe era n'emikola jangu yanguye ebintu byonna ebyakutuukako ng'otegeka ekivulu kya ceasefire olinamu wafunamu ekirowoozo ekigamba nti siridda mu lwaki ngamba nti siridda mu theatre oba ogenda kutegeka omuzannyo any play theatre is not $5,000 oba $5,000,000 We're not 1 million in Gabina and above, okola theatre. So number one, it's very costly. Number two, there's a lot of disorganization. Tebali ngat listen tindiringa ko na muyembi omunja mumaliza whatever come inja kumaliza. Naye kiriwe kitabeerako kya affectinga kiri. So you must make sure nti buli kimu kiri on board and you have all the money. Okay. Yeah, it's very expensive. Kale, abantu beyongedde okwagala Biggie era eddoboozi ly'owulira abantu bali ku social media. Beyongedde okwagala. Owaaya akasimu kange nako kansobedde keetumiikiriza nzijako eddoboozi njayisaawo bantu. Nalmas Anet agambye what a man can do, a woman does it better. Big up to her. Onakoneddemu. Then waliwo Gumisiza Sarafa agambye ali Mitiyana, Raymond Mohayo kwali ono Salongo Kizito yagamba ali mu ddwaliro gyakulabira. Bizo banno oli remedy weri obulwadde bwo. Kwagamba mpulira ebirwadde binnuma biwonyuma eta Biggie. Kale waliwo gayo mulala ali Paris bamuyita Omongin Sam. Naye atulaba live and clear ku Facebook page yaffe eya Bukedde TV. Why? Kale ndowooza embeera bwetyo bweri waliwo ekintu ekikutabuka akasimu kafuukidde Biggie, your last remarks eri abakyala otubuulire kikyozzaako after ceasefire wakyogeddeko oluyi naye tekyabadde in detail naye njagala obubaka eri abakyala abali ewaka njagala obazzeemu amaanyi obazzeemu essuubi n'ebirala byosobola okugattako. Bakyala bannange njagala mbeere n'obuvumu mwekkirizeemu buli kyokola. Tewetaaga kutandika na billions esente, tewetaaga kutandika tolina kuloota nnyo, so otandika n'emitwalo gy'okumi n'otunda ennyaanya zo ne zifuuka ensonga. Ate w'ofuuka ensonga tebeerayo otuuka just mu kifo buli omu n'agamba oye maama gundi ku lw'ennyaanya ze ezo ezikutuusiza. So njagala muddemu amaanyi, temwenyooma, tonyooma mulimo, mwekkirizeemu. Abasajja tebakola ffe tetusobola okikola emirundi nga 1000. Okay, Diplo Segawo mumanyi? Mumanyi. Akutumidde agambye omukyalo oyo Biggie mundabire muneebalize Diplo Segawa. Nange ekyeka wamuyisa si bubi bange olaba asiimye Diplo naye si mukyala bubi siwulira nko omuntu avaayo nakomplaininga ku Biggie bonna mubi yakategeka. Kale Biggie tukutadde tweyanza nyo by there for your time nkulese speed oyo inawo ngambe wolinye ne border ogiriride wa kuspia ndi muntu wa border so people shouldn't be shocked wompitanga n'obudde bunkuteko emmotoka njireka neninya border tutidega asirike ebintu biserebwa atya bityanye naye walinokukola. Kale ndowooza nsereko tetugenda kusukkako atugendeko ewamaswanku naye akole naye nga Biggie thank you very much. Maama muto mutulabire ewaka muganda wo ne Mr. M mutulabire omugambe omukowa ali ku Bukedde omusangako ewantu wonna ekyokola bakitegedde bulungi nyo si bwe kiri nekubidde paasi lwaki nedda. Shadia over to you. Nze tonkubidde oli mukyala n'ebintu byokweyagaliza wekasi bulungi olina okwagalizaako ne banno. Nze njagala kubata munnaye webale kubangutse nokkiriza totuwa ku budde bwo manye obudde bwokumakya si bwangu.
tubagaliza weekend ennungi. Weekend erimu ebivvulu nabwe kityo poliisi yavuddeyo ne guidelines abagenda mu bivvulu bye mulina okugoberera n'omukwogera kw'omukulembeze w'eggwanga yesterday ayina bye yayogedde byonna tubigoberere olw'ensonga tukyagala obbaweereza awo wonna wemusinzira okutulaba. Tugenze mu weekend naffe mutusabire tukomewo n'ebinyuma Monday up to Friday saa 12:30 paka saa 4. Nze Musa Semwanga nkola ku Bukedde Farmer Monday up to Friday ninako countdown wagita kasensero tubala enyimba 8 esinzo okwokya sawa 3 paka sawa 4. Musibe bulungi mweraba. St. Gertrude School of Nursing and Midwifery ekuwadde omukisa guno otuukiriza ekirooto kyo. Jangu osoma obwa nurse oba midwifery ku ddaala lya certificate. Tulina bwe kyetaagisa mu kusoma. Tusesera ku ddiini, empisa era nga twakakasibwa ekitongole ky'ebyenjigiriza n'emizannyo. Ali ku Bukedde TV atulaba program ayita ekyenkya bamita MC Maswanku lamusaako nekoze emirimu gy'otuusako enga mawulire agasaka n'akakasuka eri ku Bukedde TV ne Bukedde Farmer kyo kiri omulongo tewalise Bukedde ndi bulungi mbiru kisanze otini embeera nnungi nnyo nateete mbozi ki omanyi ku babodaboda nga gwe akolemu nateetemu ababodaboda empisa z'ebitala baaziremwa mbulwaki bo ebitala tebibakwata gwobola bagamba lwaki obabuuzaamu nga gwe munamuli bagamba banyonyonyola nti babeera ku waasiwaasi obusente bwe bafuna butono tebwenkanakana na batakisi kati n'ayagala okuyitawo asobole okutuusaayo gw'atuusa amale amukole ki addemu akolemu kati era bwe nayogerako kubanga babaddewo n'omusomo gwa trafiki era director yaguyise naye wawedde agukyagenda mu maaso bakulembeze mu Kampala basobole okugenda okusomesa ababodaboda ku ngeri gye bayitamu mu bitaala n'okufuna pamiti naye era gye byakomekereza nga ababoda abagamba senga babawaayo chance ne babeera nga babakwata ne babawo ebipapula ng'abataxi ne batatika piki zaabwe naye trafiki yabagambye yakomekeza nga bagamba nti boda nnyingi ntono okusinga ku taxi bayinza obbanoonya nga tebabalaba bagiyita bibosi byabale babodaboda naye bibadde birungi oba bimanye muganda wange tuba tunyumayo n'ababodaboda netuwayamu nabana batulana bitambula bitya nze bampita Maswanku gwe amacamalungi watuusera ku mulimu wafunye ku kyokulya wafunye kasente baba tonnafuna wano wena okwekuba n'osooka okumanya ebibozibozi by'ababodaboda ebimu biyigiriza binyiiza biyigiriza bisesa kati wulira wano mba mbayingiramu ababodaboda balaba bali ku duty wano bali mukola bali mu kucapa wano kyekiro jajja bali mukulaba nga babeeramu n'akasente bampita Maswanku ndi wano kusanza omuyaya ayambadde reflector kyekiriwo obulamu bwa amanya kuyitani okola mulimu ki zugu botegeeza boda piki boda mwagituma zugu mwana lwaki kituma zugu anti tubongera abaye mu budde buli nga tutawatawa obotawa okutawa obotegeeza jukira Maswanku yena kyeweerabidde nti fizike wemba nkolera mu site bwemba ntwala abasabaze kati nze nvuga Ntebe Road n'amasuba zana bata sibako kirongo ntegeeza ki bantegeeza abantu babiri oluteko omuntu omu anti bajja kukwata andi Maswanku bigatta jukira kati n'omusabaze osolo mugamba nti ngenda namasuba agenda namasuba ayina 2,000 kati waba ayina 2,000 n'ofunayo ow'ebbiri oba ow'essatu n'ogatta ofune fite okitegeera ndowooza Maswanku ne futa oba olibala ekibatikisa abantu ababiri kiba kiki kusevinga futa eryo ezugu n'ogiteeka abantu babiri negiteekako abantu babiri naye kisinziira mu budde kiba okikoleddemu kuba kati ffe Maswanku nyinza okuba nga sikikola misana oba ku makya kikola kawungeezi lwansonga kawungeezi abasirikale baba bakendedde gobala embala nnyo babiyita bibosi byanzi babana babodaboda kiki mawulire kyanga tambula mu kibuga Kampala mawulire gempulira alien skin Alien skin kale nagamba zira tono okugwa kwa accident mbazi tono okugwa kwa accident bambi tumusasira nnyo musajja wange aterere bulungi ajja kubeera fine alien skin yakoze eki amulega alien skin kale alien skin ngero omanyi emboozi za ghetto nti omuyeyi wa ghetto ye yagamba aliwo nga ye nga alien skin kyogerako obola alien skin aliwo yekayeka oba aliwo n'abantu abala ati Maswanku nze nyina ekintu nze manyi ngobeera nnyo industry nze alien skin okuba Bobi Wine alien skin we yakola ekivvulu we yagamba tutaddewo ekivvulu Abitex n'amuteekamu senamuga atutekekebwa kati Bobi Wine alina akagambo ke yayogera yagamba ati ffe ng'abaana aba ghetto ffe tuba tugoberera nnyo ebigambo byayogera yagamba nawe oli wa ghetto ndi wa ghetto yagamba ati Bobi Wine yagamba nti mugende muwagire omuyaaye nene palaso mugende mumuwagire naye ng'asosaani kibanda kati ako ku masannyalaze kitegeeza ki yagamba atya
yagamba atya ati nze njogedde bwe nti bwe ne masanyalaze yagamba mugende muwagire kibando omuyaayo oyo mwana alina nange ebintu byankolera nenzikiriza neŋŋamba kiddala kibando kayimba ki ekimekekya kwe n'ogamba kano mwana katuula yankubira pate tugende pate gwe pate ebizibu nabireseka wanyoko benjukiza gwe sokoleke kyenengera ebyana bizina amazina ga buli kika njagala osokompa bulemu kineno kye bayita okuddugaza zzugu. St. Gertrude School of Nursing and Midwifery ekuwadde omukisa guno otuukirize ekirooto kyo jangu osome obwa nurse oba midwifery ku ddaala lya certificate tulina bwe kyetaagisa mu kusoma tusesera ku ddiini empisa era nga twakakasibwa ekitongole ky'ebyenjigiriza n'emizannyo. Ekyenkya kikutuusiddwako wanula app ya Airtel TV onyumirwe The Voice Africa ku buli Sunday. Airtel, a reason to imagine. Hey kid, I have more for you from Sam's. Sam's offers you a wide range of snacks. Sam's, taste the difference. Akayimba kabisi kandagala gamba nze ndina bangi bendabe njagala gwonsitula gulavita omutuji ngenda kujja osaba akayimba okaweereza omuntu goyagala akayimba nkaweereza mukyala wange pikipiki omwana wa boda yaveere yambanda ate pa yameneka okugulu kuno Tita we mwafunye accident. Mama afunye accident. Era bamusalira mu idwaliro mbwa ajamala emyezi mukaaga. Mukaaga? Njira okubalabala mu emyezi omukaaga. Mulala 2 3 4 5 mukaaga nga titulikola maasi. We bituse omusajja atolooza